nkulete de facts kumi zensubira ntio inzo kuba tomanyi kuwini byanyima mchala wa Dr. Kizza Besigye. Video yenu ebadde motivated ne mixed over false information eri kusharingibwa ku social media oluvanyuma lwa wini byanyima okulondebwa nga executive director owa Joint United Nations Program on HIV and AIDS. Nga tetunaba kutandika, UNADS oba Joint United Nations Program on HIV and AIDS chitegeza achi. Organization eri part ku UN yeyo ekola bichi. Chetuwa tutandikirako esawa zino nga ye executive director. UNAIDS eri part of UN. Na yenga bo bamejaringa oba omugaso gwabwe mission, actually mission yabwe eri to lead, strengthen and support an extended response to HIV and AIDS, includes preventing transmission of HIV, providing care and support to those already living with the virus, reducing the vulnerability of individuals and communities to HIV. Ekibiina gwegwo omulimu gwa UNAIDS ye program eri part of UN, naye nga bo omulimu gwabwe kuyamba abantu abalina obulwadde bwa sirimu, okugezaako okupreventinga abantu okufuna obulwadde bwa sirimu, okuyamba abantu abo already abalivinga n'obulwadde, nga goals zaabwe ziri tano. Goal esooka, leadership and advocacy for effective action on the pandemic. Strategic information and technical support to guide efforts against AIDS worldwide. Tracking, monitoring and evaluation of the pandemic and of response to it. Civil society engagement and the development of strategic partnerships. Mobilization of resources to support an effective response. Headquarters za UNAIDS ziri mu Geneva mu Switzerland. Eranga nsubira nga executive director Winnie Byanyima eyo gyagenda okutandika okubeera headquarters abwe. That cleared today ku Winnie Byanyima. Winnie Byanyima yani mukyala kyono muna Uganda afuna ebifo ebyamaanyi mu organization nga United Nations. Mufirika kyono muna Uganda kyono biri mu politics oba she's qualified. Winnie Byanyima yazalibwa nga 13 January 1959 era ng'olwekyo kimmakinga okubanga wetwogera ayina emyaka 6 60 years old. Bamuzalira Mbarara district era nga tata we ayitibwa Boniface Byanyima nga mama we bali bamuyita Gertrude Byanyima nga yali musomesa era akatinga mugenzi. Yafa mu mwezi ogwo 11 mu 2008. Tata wa Winnie Byanyima yaliko national chairman of the Democratic Party mu Uganda DP, ekikulaga nti DP kibiina kibaddewo kuvadda. Winnie Byanyima yasomera mu Mount St. Mary's College e Namagunga e Mukono eranga ye mukyala yekka ayasoko okufuna degree ya aeronautical engineer mu Uganda. Ye mukyala yekka ayasoko okufuna degree ya aeronautical engineer mu Uganda eranga we yamalawo yagena nakola master's degree mu mechanical engineering nga ya specializing mu energy conservation. Aeronautical engineering yajikolera mu University of Manchester e Bungereza, atenga master's degree mu mechanical engineering yo yajikolera mu Cranfield University. Winnie Byanyima asavinze ebifo ebyamaanyi mu UN eranga mu 2006 Winnie Byanyima yalondebwa okubeera director wa gender team in the Bureau for Development Policy mu United Nations Development Program. Jane etandikirawo. Winnie Byanyima ne Dr. Kizza Besigye bavudde wala nga bayamba. Jukira Dr. Kizza Besigye ye yalwanira ddala mu lutalo, naye nga mbantu abaalwana olutalo Winnie Byanyima naye y'omu ku bantu abasupportinga, naye ng'olutalo luwedde baamala bo ne baawukana oluvannyuma lw'okufallinga out ne President Museveni. Nga NRA ebiseera ebyo yakawangula olutalo, President Museveni yalonda Winnie Byanyima okubeera ambasada wa Uganda mu France. Mulaba experience ya Winnie Byanyima jeva nga bakamala okuwangula olutalo,
President Museveni yalonda Winnie Byanyima okubeera Uganda's ambassador mu France. Eranga yaliyo okuva mu 1989 mpaka 1994. 1994 Winnie Byanyima akomawe waka era n'atandika okubeera active mu Ugandan politics. Winnie Byanyima yalondebwa okubeera member wa Constituent Assembly eya draftinga Ugandan Constitution mu 1995. Winnie Byanyima yasavinga emirundi ebiri gy'emyaka 10 yasavinga terms 2 nga mu parliament nga representinga Mbarara municipality kuva mu 1994 nga yakakomawo mpaka 2004. Awo Winnie Byanyima walondebwa okubeera director of the Directorate of Women, Gender and Development ku headquarters za African Union mu Addis Ababa, Ethiopia. Janeye okubeera omudiplomat yatandikira nga ambassador, nga Museveni yamulondera okubeera ambassador. Naye mu 2004 ate Winnie Byanyima alondebwera okubeera director of the Directorate of Women, Gender and Development mu African Union, era nga yali alina kutuula ku headquarters za African Union mu Addis Ababa. Ekifo Winnie Byanyima kye yasavinga for 2 years mpaka mu November 2006. Atera mu 2006 Winnie Byanyima yalondebwa okubeera director of the gender team in the Bureau for Development Policy, UNDP. Mu January 2013 Winnie Byanyima yalondebwa okubeera executive director owa Oxford International, era nga contract ye yali ya myaka 5. Awe nkugambira nti Winnie Byanyima is qualified okubeera mu ebyo ebifo. Winnie Byanyima ku experience ye n'okusoma kwe ali very very qualified okubeera mu ebyo ebifo. Kati ebintu ebibadde biyitingana oluvannyuma lwa Nandala Mafabi okwebaza government okuwa Winnie Byanyima NOC, no objection letter, kambabulire ekino ekintu. Omuntu yenna okulondebwa mirimu eminene bwe gityo ng'agenda kubeera mu diplomat, UN eyina empapula z'ebyeyagala ng'eba tesaba buyigiriza abo bokka oba experience wo, wabula oyina okufuna clearance letter oba gyetwandiyise no objection letter ng'eva mu nsi yo. No objection letter mbeeramu ebintu bingi, mbeeramu nti omuntu oyo talina misango mu nsi eno, ali clear ensi eba ekukiryalinga. Mu mirimu egyo gyonna government ya Uganda ebadde ekiryalinga Winnie Byanyima ng'emuwa no objection letter. Naye ennaku mbadde nsoma article Dr. Kizza Besigye, Winnie Byanyima bali ne Museveni bichi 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 bichi. Let me tell you one thing, Winnie Byanyima ali movement, tali movement wa opposition, tsuwa opposition. Uganda okubeera no diplomat ali ku level bwetyo, it helps Uganda, chimaketinga Uganda. Ate naye aba ina engeri gy'ayamba mu Uganda in those organizations, abantu abasinga kibatasobola kumanya nga okitunuulira nga tewali government yonna, ne government eno niwe atandi yagedde kumukiryalinga, they don't have a choice, baba baina okumukiryalinga. Kati keka katono ennyo kenkubuliddeko ku facts za Winnie Byanyima, naye nga maliriza nkugamba she deserves to be there. Taliyo kulwa politics, taliyo kulwachi, she's a very intelligent woman. She deserves to be there. Ebifo byonna bibalonze mu Winnie Byanyima bamulonze on merit. Bino ebintu tubijemu politics, tubijemu politics. Ndabi baganda bangabye choto finanga tuli mu struggle, yes, mulimu ensonga ezimu ze tuba tuyina okujjamu politics. Oba yagenderayo kulwa politics, that I can agree, naye nga essaawa zino nga ali kugenda mu bifo ebyo, she deserves it. Ate Uganda si ye mulonda, wabula bali abasajja abamu nga bali nga naba racist tebandiyagadde kubeera na muntu bwatyo, niye bamulonda olwaki? What? Because of what she brings on the table. Ebintu ebimu twetaagisa tubijjemu politics, naye okulondebwa kwa Winnie Byanyima nga executive director owa United Nations program on HIV and AIDS, tubijjemu politics, she deserves it, it was on melt. Tewera bila kufuna indaga muntu. Peace.